Omuyimbi King Saha ayogeza munnanga ate abantu obwama avuddeyo munnanga ate finally n'ayirizinga oluyimba olupya muganda wange kakati nno alina engeri gy'afumbyemu munnanga ate akayimba kano mwattu nga olina munnanga ate omuntu wo oba nga walina n'akumenya munnanga ate omutima n'aguwa munnanga ate omulala byengenda okubeera nga nkutuusaako byogeza munnanga ate abantu obwamma mu luyimba lwa King Saha. So byonna ngenda kubeera nga mbikutuusaako. Omuyimbi Pallaso Kosaate ne Bobi Wine munnanga ate Ju abadde n'ebyakakasa wano munnange mu kisaawe ky'omuziki Bambuta Jaminati esinza ku Jaminati Yogi kakasa nti osubscribinga Kosaate n'okulayikinga video kasita obeera nga tunaba tandise munnanga ate n'omuyimbi King Saha bwe twogera ku bayimbi by the way nga bo bavaayo munnanga ate ne bayirizinga ennyimba nga zo zirimu amakulu kw'ossa munnanga ate okupanga ebigambo n'owulira ddala ng'ekintu kikutuusa munnanga ate ku mutima. King Saha kyayimba King Saha nga twakava kololo bwetu n'amasanyu gaffe gakyatuli ku matama n'engoye ze twalimu nga tuli kololo tetunnazooza. Omanyi King Saha kyatukoze atukubyemu akayimba akapya kati saawa zino wolabidde video yange eno naye King Saha atukubye akayimba oh my god nkawuliriza n'enjagala n'okukaaba. Wakawuliddemu ekikiggwe soka owulire kana akayimba naye heartbreak eruma baana mmwe naye King Saha otukubye akayimba tukaabe era tujja kukaaba. Soka owulire kana akayimba. Changu okumanya nti webuli, changu okumanya mama bakika, kyakwagala, changu omutima gumuna kale. Olunaku olwaleero avuddeyo n'ayirizinga oluyimba olupya naye oluyimba luno lwafulumiza munnanga ate nga walina munnanga ate omuntu wo n'akumenya munnanga ate omutima n'aguwa omulala oba ogezaako munnanga ate okutegeera kye bayita heartbreak. Saha okitukoze tetulese masanyu gaffe okuggwaayo twali kololo ne tusanyuka naye kati amasanyu ogatuggyemu kati tugenze mu kukaaba kubanga kana akayimba era nga bwogezaako munnanga ate okulaba oluyimba lwa King Saha eyali munnanga ate owange eside. So bw'obeera nga tonaluceekingako genda kati oluceekinge lwogeza munnanga ate abantu obwama kw'ossa ate n'okwata abantu munnanga ate omubabiro okwetooloola omuyimbi munnanga ate King Saha. So nga nkwongeddeko Pallaso abadde munnanga ate ku live ya Bruno K kaakati nno n'ayogerako ku munnanga ate ku mukwano gwe ayogedde n'agamba nti waliwo omusajja muganda wange wakuba omulala takyali muyimbi obukozi pulezidenti wange Kyagulanyi naye ankubira endongo ebyaddala nno before politics music murelatinga naye ezo lyrics ezo ebingi nze personally I can relate. Enguudo kwe twayitanga kwe tutambulira zenguudo zezimu kwe tuvugira kitegeeza n'ennyonyi tugenda zivugira ku nguudo ezo kwennyini just tukume bulamu. Nice. Bamuyita munnanga ate Bobi Wine omusajja oyo ankolera era nga munnange ye pulezidenti we okuva mu kibiina kye ekya NUP. Omuyimbi Pallaso bw'atyo munnanga ate bw'abadde akakasa wali ku live ya Bruno K eside awo mu katambi kabadde nga kakutte akati wali munnanga ate ku TikTok. So obutasiba munnanga ate update yonna eringa Pallaso celebrity yenna kakasa nti osubscribinga kw'ossa ate n'okulikinga video kasita obeera nga tunaba.